Bruno K yavuddeyo n'abotola ekyama kyabadde asirikidde ebbanga eddene nti omwana we Briella yali agenda kumufaako ng'ensobi munnange yali ekoleddwa dokita oba abasawo mu ddwaliro erimu akatambi kaakano. I almost lost Briella. I think 2 years back. We have never shared this story. No, my daughter. Your daughter. I almost lost my daughter because I trusted a doctor. Yeah. Omwana wange yali asesema nnyo kati nga twagala kuziyiza kusesema ne bakuba omwana eddagala lye bayita plasiri aziyiza kusesema naye meals ze yakuba omwana wange nnyingi teyamupima yamukuba oba 9 ate ng'omwana weeti yayinafuna 2 nga 2 so omwana wange bamukuba eddagala lingi n'atandika she stopped walking. Oh my God. She couldn't stand on her own. Oh my God. She got those continuous seizures. We were all panicking. Yes. Me and Faridah, we panicked a lot because we were like, now what are we going to tell people about this kid? So amango ago Faridah Nakazibwe money. Yeah. Mwana tumutwale ku PID Medical Center. Tumutwala ku PID. Era ku PID ne batwaniriza bulungi, ne batuwa ekitanda for a whole week. But I got like ekyanumira ng'ekino obadonyonya scientific. Either doctor ya panicking tewapima mwana wange kumanya kiloze kubukuba abaana bateddagala osooka mupima manya kiloze n'emyaka gye wamukuba eddagala lingi omwana wange yali agenda kunfaako. Oh no. I went to another hospital where we spent almost 5 million on that kid because what we ekitanda for like a week. Oh my gosh. He did not even help me with the bill. Kubanga bw'omanya ensobi gy'okoze nga doctor osobola okungamba Bruno nakoze ensobi naye kankuyambeko ne bill. Actually yankubira essimu ng'abanja balance. Yamala okuba omwana wange overdose. N'akubira essimu ng'ayagala ate balance. So doctors, be very, very careful with some of the things you do. I'm begging you doctors. Good watching. Yes, ye Bruno K abazadde tweyongera okuba nti nate munnange tubeera beegendereza kubanga abasawo nabo bakola ensobi okitegeera nno mukwano kale ensonga ate bwe zityo bwe ziri bwe tweyongerayo munnange Shamim owa IVF avuddeyo ne bwino omulala okitegeera avuddeyo n'abaako byatangaaza avuddeyo n'abaako byannyonnyola ajjukira nti no kati bano ekibakaayanya kwe kuba nti no bagenda ne bakola enkola eya IVF wabula ate gye byaggwera nga DNA eraga nti omwana oba abaana kubanga balongo si ba mukyala ate era si ba mwami. Another distant cousin yazadde triplets kyokka Banange okitegeera ne mugamba you will have them inshallah. Second phase there will be not anyone pestering you for sex. Yes. Kitegeeza first yakupestering and sex. Yes. Nangamba, I thought about it. That is wrong. Well, Agandi wanted. He is guilty because he did it very fast. Offense number 2. Young pestering. Offense number 2. Number 2. You are pestered. Yeah. Kakati wano 11. Because bagambe netwala nzika. Yes, okay. Nesa sulida. Kati ambuza, alone for a week. Ambuza, will you sleep in Radisson Blue or Hyatt again? Because the hotel that twasulamu bwe twagenda. Yes, twasulamu Radisson Blue, kubanga yali wala ne dwaliro, ne tuvaayo. No gamba, no Radisson is far. Hyatt is nearer. I was thinking that I'll be kati wano mugamba. I was here thinking what I will tell the immigration guys when they ask me. Because India, batawanyanya abaddugavu. Batawanyanya abaddugavu era ku airport yabo kuyitawo balowooza Abanigeria bayise enjaga biki. Ne mugamba I was thinking about that. Nangamba, but this time we can explore an apartment or Airbnb so that you can cook. Kubanga emmere yatutawaanya. Emmere y'abayindi yatutawaanya. Kati ne mugamba that would be the best. I can take my food. Okay, kati ngamba nti because wana nali mubuzi kucha immigration nangamba ekyo nakyo kiri you want to go with someone else or you want to do a solitary mission.
Ati wano siwe bagambira nti wamugano genda wadduka nagenda tategedde wadduka yamanya olieri tuse okay wadduka walinya without informing her when you're going to India of October tuli mukwogera ku program eddayo ebazayo gwokubiri yabuuza oba yandi agadde n'omuntu nangamba I'm still treating my heartbreak. Yakulabirawo okugamba nti mwemanya. Yandabira ku ssomero because he's the director of a school. Okay. Kati I was a parent. Yakwana omuzadde. Yes. Haji yakwana omuzadde. Yes. Yakwana omuzadde. Yes. Kati awo netugenda kusooka ekyo kumenya tteeka. Kiba kimenya tteeka. Okwana omuzadde. Netugenda netukola kati results wezajjanga bwe zityo. Netugenda ku case hospital. Twebuuze how can we go about it. Kati linda kutupapa Shamim. Manjagala abantu bano tubajjire ku ntono. Balina ebintu bibajja okugamba awo nedda. Mwefunye 28 guno gwa mukaaga jjukira. Ogw'omusanvu gwonna muli bulala. Tuli bulala. Ogw'omunaana muli bulala. Mutandise okwogera vacation now in between. Dubai. Mwagende Dubai. Vacation. Mwagende Dubai. Ani asasula? Omwami. Haji. Yantekana mu business class but satambulira mu economy. Wagendera mu business. Wali okola mulimu kiggwe ebiseera ebyo. Lwaki nkubuuza bino ebibuuzo waliwo webijja waliwo baatugambye tiweeteekamu okko ku nsimbi. Njaga kumanya wali okola mulimu ki. Ensimbi nali siziina esobola okukola ekyo. Njaga nina office y'omuntu gye nali nkolamu. Okay. Tumuleke ye for security purposes. Yes, nali nkola someone's office. Yes. Kakati actually when namufuna Haji nangamba asagala bya kukozesa. Tabyagala era nangamba ojja kistopinga. Kolo ojja kuvaako. Sagala mukazi akola. Sagala mukazi akola. Njagala mukazi nga yeekozesa. Nga wenkwagayira nsobola okufuna. Sagala kuba nti kulina ate bangambe ndi ne mukama wange. Ngagamba stop it. And indeed I did. Yes. I stopped it. Olwokoma okukola mugwa kumeka. Mugwa musanvu. Speeding yali amaanyi Shamim. Byonna byabitirirako. Everything was very fast. Nkoma okukola mugwa musanvu. Awo tugenzeko ku vacation e Dubai. Tiyasooka kungamba nti yakola vasectomy by the way. Ntoba yakola reverse. Awo fight tunaba kubyogerako because everything came very fast. Nja kukola ganina buli kimu. Kati ngawo yansanga nyine motoka sinungi. Nagambe no motoka gitunde. Ofune motoka empya. So babeda na mukazi avuga motoka efana na bwetyo. I sold my car. He topped up for me though. Teyajigula yenna. That one should be made clear. Tinatunde yange nanyongerezaako n'ofuna empya. Which was good and I'm appreciating. Yes, oyo no ye Shamim. Kakati jukira nti Haji yalina omwogezi we era ng'omwogezi we si mulala ye Senga Acid. Senga Acid avuddeyo n'abeera ng'ate munanga atuwa part 3 n'abeera ng'ate abaako ebirala byannyonnyola nabyo tubirina. Hi guys, Mugamba Mutia, it's me again with the last part. The last part is not a continuation of the story, but the last part I am gonna answer 2 main questions that I have been seeing, and I think I have the, not that I think, I have the answers, and those are 2 questions. Then I am gonna leave you with questions to, you know, to also ask yourselves. And then lastly, I am gonna drop documentation of each and everything that I have been talking about. Yes, but once again, after this video, we are gonna do a TikTok live in my Senga Acid backup account. Please look for it, follow it, and we are gonna start like immediately after I am done with this video. Please, 10 minutes after you watch this video, like it, save it, share it, and please come and join me on the live. So I come with the following questions. 1, abantu babadde babuuza nti why didn't Haji do a DNA test as soon as the kids were born? And the answer is, when these kids were born, it's not like the kids are bazungu no, obanti bayindi no. The kids are mixed race. Tebali beru nnyo, and when he asked the mother inti, mama abaana bano omwana omunda omwana mweru bulala, mama na mugamba abaana nga bakazaalibwa abamu babeera beeru era naawe wali mweru, give it time abaana bajja
kuddugala as time goes on. So that's why he did not do a DNA as soon as the children were actually born. And maybe I could also ask, if we're asking Haji that okay, if the kids are mixed race and he saw that, why didn't he do a DNA? I will ask the mother the same question. When you gave birth to these children and you saw that they were mixed race kids, because actually they are mixed race kids, why didn't you question the hospital or tell your husband that, hey, our kids, I think they look, you know, a little bit different or so? Why didn't you also act immediately? Why do we leave obuvunanyizibwa obwokukola a DNA or okwekengerera to be specifically about the man? Point number 2. Abantu questioning nze mbuno bannange, after you broke up, ate era no muwerekerako mu America, ladies and gentlemen, yes, at that point actually Haji had a benefit of a doubt, and he did not know that those kids are not his at that point, because yes, they had issues and the wife had agreed to be in America, as you know, try like to work out the separation, and actually she did buy the tickets for herself and the twins. Bwe tweyongerayo jjukira nti ffe amawulire tugakuwanga ate bwe tugafuna wawulidde Bruno K nga yeemulugunya ku basawo. Kaakati omukyalo ono munaye naye ali ku mutimbagano yeemulugunya ku dokita omu. Mbu dokita ono ye yaviirako omwana we okuba nti nno abambi afuna obulemu. Okitegerera omukono ne gubeera nga gwatemebwako. Kaakati omukyala yazze mawulire naye mu bye twakafuna no ku Newspack Channel biraga nti dokita yakkiriza nti munnange ensobi yabadde ye era n'abawa millions zaali 19 babeere nga bagulako poloti enerabirira omwana babeeko n'ebirala bye bakolerako okubanga omwana yali afunye obulemu obw'olubeerera. Okitegeera kaakati nno bazadde b'omwana bakomyewo mu mawulire nga bagamba nti omwana abalwalirira. Okitegeera kale no katusooke tubeere nga tukuwa akatambi kano nga maama annyonnyola ate era nga ne taata w'omwana annyonnyola. Ne bamundeetera ku ssaawa 4 ez'ekiro. Ebangamba nti susumulula omwana okukola ki okumulabako. Omwana bimusumululira amawuggwe gajayitamu empewo. Kakati olwakeera ku makya neŋŋamba kadayi ku mwana gwe nakoze ekyo gwe nazadde. Okugjayo omwana omukono ogumu gamulamu gumulala gwa black. Naye nagenda okumulaba ng'asikayo akantu bwe kati akalaba band keyamusiba ku mukono ng'amunoonyesa ki omusuwa. Yaguggyako amaliba n'agamba yii ate nga gunsobedde. N'angamba sina kyakola wa tugende mu ddwaliro. Twagenda na kiruddu ne batugoba ekisubi bangamba kunnyongerayo emulago ne bagamba nti tetukyalina kyakola kubanga omukono gugenda kuvunda ng'asigazaako obugumba ennyama eweddeko. Kati naye nga sina kyakola ne muwaayo. Ez'ekisubi okunsindika emulago biki byonna si yazisasula ze nazesasulira. Kati brother wange n'agamba anze kamunoonye nteeka omufunira ku gundi ku WhatsApp n'atandika omunoonyeza ku ssimu ku WhatsApp. Kati awo n'asasula ez'okumujongoosa guno omukono. Ne tukola endagaano nti teri kukubira munne ku WhatsApp, simanyi teri kugenda ku TikTok, teri genda kwekubira amasimu biki ebyo. Ng'akwasa ssente ezo nga zaali za kugundi kukolera mwana nti no kintu timuguliremu kapoloti yampa 19. Twali kuteesa ku future ya mwana ebiseera by'omu maaso binaaba bitya. Ye n'atugamba ekyo ne tumugamba tekijja kukola eyo wala ffe tuwe ssente tuzigule kati poloti ibeerewo. Ne tumaliriza ku ekyo nga eky'okujjanjaba kyo tetwakyogerako. Kakati lineggumba lyeligenda okufuluma okufuluma muno n'ogukwata muno bati mukono kola ki gumuluma. Bino ebyetaagibwa nze si kikulu nnyo nsobola bino bujjanjabi kyekikulu baatugamba simanya. Ye dokita munnanga agamba nti yabawa millions 19 naye kyatamanyi oba poloti bagigula oba nedda. Naye dokita yagambye nti yandibanga bano abantu balina abali emabega okwonoona erinnya lye. Ate era n'ekirala yagambye nti nno ye we banaaba baddamu okulongoosa omwana ono ng'abasawo we basazeewo ali willing oba ali ready okuba nti no munnange abakwasizaako. Naye yabadde abasabye n'omwana babeere nga bamumuwa anaababawa oba ajja kubeera nga
baddiza omwana ono ng'emyaka 5 agiyiseewo abazadde kye bakyaganye katubeere nga nabyo tubikuwa Yazaala namugamba ebintu bino bwe baba bagambye nti omwana wakuddamu kulongoosa tubadde kugenda tulabe dokita tumugambe nti bikyuzeemu baagala ti sente ate zewatuwa za nkulakulana y'omwana twagula puloti weeri oba tata w'omwana yenyinyini naye aleete endagaano nti ozizira endagaano zetwagulira ku epooti y'omwana nti no yino yamanya mwegali ze ne bwe bajja mu nnyumba ne bwe bakebera sina muntu akula lwa mwana nti lwa ttaka luuluno njogera amazima nga ne mukama alaba omwana wange okunfaako siyina ttaka lye nagulya mwana wange omukyala yaŋŋambye ayagala omusawo ng'amugamba nti ngenda kujjanjaba nga bidda mu buwandiike kulabirira ayagala nga bawandiika nti nja kujjanjaba nziremu bw'oba kumulongoosa nja kusasula nina okugira nti ate wano watuuka nti yeetaaga mukono nga ajja kugugula yagambye byayagala bw'abikkiriza ne babiwandiika obuzibu butalina bulala omujjanjaba n'omukolera ekintu kiki kino ekinamuviiramu ssente oba muteedo nga kayumba bwe katyo nti agenda kateeka mu mupangisa asolooze ngaako akayumba nti kaako sebo mala ina kyensaba omwana oyo osobola okumumpa nemulabirira ng'obeera naye nze nembeera naye nze nemukuwanga yina emyaka 5 kati ayinza ate okufuukira ekizibu anti kati nze bompa ebipapula byonna owulira nze nompa ebyetaagisa byonna ebyetaaga ku mwana nze nenkola ki kati n'ekyokubiri nsobola okukuwa maidi osobola okufuna maidi nze nemusasula buli mwezi omuntu akute sente nakusasula buli kimu n'ogula ettaka n'okola ebirala maybe bakolako n'ebirala ate n'ovaayo ate neweekyusa bano babuloga bagezaako okusiga ekifaananyi nti waliwo ekitatambula bulungi naye nayogera naye nga babiŋambye ebyo nagamba siina buti bwe tutuukayo nga baetaaga muddamu tujja kikola kubanga nze wenakubira abasawo bemulaga bamulongoosa nze nongoosa bakyala nze simusawo w'amagumba nembabuuza ku by'omukono nti bagenda kudda mugongose ne bagamba tekisoboka mujja mweta tulabe obanga alina pegisomwa peinikira abanga alina kyetagisa tujja kiraba kati ku mande tetufixinga olunaku omukyalo ono munnange tannapowa bagenze ne bamutemako omugambo nti simanya housemaid yatwala bbaawe okitegeera era yensonga lwaki yakomawo mu Uganda ku vacation yagambye alina okudiringa na buli muntu eyavuddeyo n'atambuza ekiboozibozi kino. Please, can anybody tell me what the rumor is all about? Guys, listen. First of all, I watched the rumor, I translated it, and I laughed about it. And then I sat and I'm like, wait, do I answer back or do I? Then I thought, I'm like, oh, this is not like all these other petty ones where they say you're deported and stuff. So that apparently the rumor is I have a maid. I don't know, maybe I brought a maid from Uganda and something. And then the maid came to take care of my children. So when the maid came to take care of my kids, the maid started sleeping with my husband. I didn't even know I had a husband. And the husband impregnated the maid. So now the maid has taken my husband. I don't know which husband that is. So now I'm in Uganda because the maid has taken the husband. Can you imagine my kids walking on the streets and people saying, hey, I heard that a maid has taken over your father? Do you know, a lie can be... People can lie and it's not true, but there are people who don't know anything who will believe it. And that can affect my kids. So that's what I'm saying. And the good thing is I found out that the lady who started this rumor is in Sweden. So I am happy for that because when I go back to Sweden, we will handle ourselves over there. Because in Sweden, they don't allow those kind of things. She knows very well that in Sweden, they don't allow you to do defamation or to talk about somebody on the internet. So hopefully, she'll open her eyes and come and say where she got it from, give evidence, or we're going to figure it out in Sweden. And the other one is Saudi, right?
We're gonna figure it out there. But anyway, my people, that's the gossip. I just didn't want to leave you out of the blue because most people don't even understand that language. So I've given you how it is. I hope you understand. But yeah, let me first finish with what I am doing. 2 weeks after, we are going to deal with this situation, okay? After 2 weeks. Thank you, my Banange siri mu mativu bana Uganda musoke mujje banange nze siri mu mativu ekikigwe toyinza kungamba nti bakoze listi ey'abantu abagenda obuuza muzeeyi ebibuuzo abagenda olaba ku muzeeyi Museveni ne mujjako Dr. Sefko ne mulowooza nti ngenda kubeera musanyufu temuyinza kunzija ku listi n'ensirikira eno mwabazija ku listi mukola ki mwali mwogeddeko yadde ku Museveni mwali mupositizzeko yadde ku muzeeyi Museveni okujjako okumuvuma n'okumukuba oluseke kiki kye mwali mukoledde muzeeyi Museveni mulyoke mutujje ku listi mmwe mbwammwe ku manyoko nze Dr. Sefko gwe mujja ku listi mumanye emirundi gye mpostinga muzeeyi mumanye ebintu bya muzeeyi byenkoze mumanye ebintu byange ebyonoonese just kuwagira muzeeyi mwe mubadde mukimanyi nti nalufadi yange yaggwawo lwa muzeeyi mwali mufiiriddwa kimmwe abagenda ewa muzeeyi Museveni mmwe abagendayo mugendayo ng'abaani ne mujjako ffe mujjako abantu abakola ne mujjako abantu abafiiriddwa be bafiiriddwa ne mujjako abantu abayiwawo omubiri awa muzeeyi Museveni ne tunoonya akalulu ne tukola buli kimu ne mutuvuma ne mutusibako buli mize finally ne mutujja ku listi olw'okubanga bagenda babuuza ebibuuzo babawe ku ssente bannange ntuusa okwemulugunya kwange His Excellency the President of the Republic of Uganda nti ffe abazzukulu bo abakwagala abanoonya akalulu abafiiriddwa abakubiddwa emiggo ne batukola buli kimu ne batuba ne batuvuma ne tufiirwa buli kimu batujja ku listi egenda okubuuza ebibuuzo egenda okulabako ffe twagenda n'ekyankwanzi gwe oba wadde tokimanyi gwe alaba vidiyo eno ne tugenda ekyankwanzi ne tuyiga n'emmundu ne tukola mucaka ate mutujja ku listi egenda olaba muzeeyi kiki kye mutegeeza bombo clat sigenda bikkiriza nina olaba muzeeyi whether by hook or crook era we simulaba awo mbita awo mbivaamu siriddamu kuyiwawo mubiri ku NRM ekikigwe ekiki temuyinza kujjako Dr. Sefko ku listi ne mulowooza nti ngenda kubeera musanyufu tukoze buli kimu mutuvumye mutumye emirimu mutubodde mutukoze mutuyise buli kimu ffe tetuvudde ku saidi ya President Yoweri Kaguta Museveni ate ayisa abantu abakabi abamuyinawo omubiri ba TikTok abakabi ne bateekako erinnya lyange ate mwe ne mulisazaamu ne mugana n'okumpita kintu kikyamu nnyo nkivumirira era kiraga nti n'abantu abamu mweyagaliza mwekka you people most of you are selfish temusobola gamba nti muzeeyi ampise mwe ne munzijjako mwabasuula muzeeyi mmwe mwabavumisa muzeeyi ne bagamba nti muzeeyi mbutasimba kumbe mwabalina emitima emibi mweyagaliza mwekka muzeeyi tayinza kuyita Dr. Sefko n'amuteeka ku listi ne banoonya abakabi ababeerawo waneeno ku lwa NRM ne munzija ku listi mmwe komaaniina bwemulowooza gavumenti mugenda giwangulamu kaki muntu nefiirwa emmotoka nengwa ku accident ngera mumpalana lwakumuwagala byonna bifiiriddwa mpostinze genda ku vidiyo zange olabo emirundi gye naakapostinga mulonde muzeeyi nga neokwosa ejjo nabajjukiza nga n'ekiro nabadde ku live ne mbagamba mulonde sirina mutukyayisiza abantu banyaffe bonabona emirimu gyabwe gyaggwawo lwakwagala muzeeyi kati ffe mutujjako ku lisi emulaba nga baani bannange dino eggwanga bannange nze mpulira lintamye mpulira njagala kwekola kikyamu oba nve ku kalina eno neekubewo wansi nfe muzeeyi batunoonyeko naffe abakola bave ku abo abakunoonyamu ssente kubanga gye tuli ate tukwagadde tugenze wa Madam Helen Seku batututte ekyankwanzi tugenze eggulu tugenze Labora tugenze Kalamojja tetulina kikumi kye twali tufunye mwoyo wa ggwanga ate kati batugaana n'okulaba kana akabenje kanene enkovu eneri ku mutwe kukwagala batubye emigo batubode bannange kimala mututeeke ku listi ffe twagala laba muzeeyi kubanga tugenda mulonda n'omutima gumu ate bulijjo tumukubira akalulu ekitali ekyo kwekyanga ngenda kwekola ekikyamu Simanyi ani yakoze listi eyo ffe tuvumiddwa n'obeerawo oli nga takwagala olw'okuba oli muwagizi w'NRM nenze sisobola kubyewuunya era nze nsirika busirisi Junior mutuufu okukaaba Junior mutuufu okukomplaininga you people tuyiyeewo omubiri n'oyiwawo omubiri wenna ne weeyala lwakuba buzibu bw'aba Junior ate bo babadde beeyagaliza bokka nga ate bo tebaagaliza balala
engeri gyayogedde mbu folasi nabandi bannonze nga I'm going to represent TikTok. No one you are representing kuba terina gwogulira data weerwaneko nga ggwe. Weerwaneko nga ggwe. Chicken bamutadde ku list nga tulwanye entalo z'NRM. Nga abaana babadde mu musana ababadde batambula ne president. Abaana babadde mu musana. Chicken tatambulangako wadde kulale ya president neegi nemu. Naye abaana bonna babadde batambula ne president Museveni babakubyedde ekikono. Ababadde bawanika president Museveni nga tetuli kugula nga tuli eno bali nga tumuwanika tuogera kino bonna babakubye ebikono. Ekyewuunyisa balina n'abaana be bagenda okuyita ab'amawulire ababadde batambulira ku president teri gwe bagenda twala nga TikTok bagenda twala b'amawulire. Naye nga president Museveni okutambula ennyo atambudde nnyo ku TikTok tukkirize. Yes, abama TV weebali niye TikTok yeriko. Nze nga bampalanye kitaawo yalionka n'afa bavumye kitange banvumye nenze nabimanyira nagamba owayi kaŋŋumirawo Katonda yasinga omanyi omukisa we gulijja era mu abali eyo mbu mwagala beera b'NRM mbu kuyingira NRM sigala gy'oli. Nze neewuunya bana bagamba ndi wa kabini na numbers bakutte omuntu tamanyikibwa ali ku list egenda olaba president. Wallahi tamanyikibwa nga ffe abamanyikibwa batuwandudde tuli eno oba ani eyakoze request nga tuwalaniddwa wano obuuza ani asinga okuwagira president Museveni ku TikTok bajja kugamba mu mannya agasooka 10 nga Rama Mwendi. Nze bintu byange byonna byayonooneka nalina bizinensi ya bukadde 2 yonna n'ensaanawo lwakuwagira president Museveni. Pichi yange gye nalina bagikumako n'omuliro lwakuwagira president Museveni. Bizinensi zange zonna zigudde abantu tebagula anti owagira Museveni nfiiriddwa buli kimu kyonna kubyeyo bangobye nenzunga enseno nenzunga mu nseeri nga bannemesa okukola lwakuba nti ndi NRM. Bwete tambudde badde mulabi mulungi olakwekumira ku Newspack channel kankusobere ngo subscribinga o likinga n'okuleka obubaka bwawo mu comment section. Beera bulungi weeraba.